Se mu layini emu tugende, ndoza tusooka ompe mu kuziika okwabadde wa Sobi. So mpe byadde mu kuziika wa Sobi. Okuva we yalokoka yali yatandika okuba nga akwatagana n'ebitongole era nga bisobola okuba nga bimuyambisa okukuuma ebya poliisi yonna. Poliisi mu Kampala kumpi ebadde emumanyi. Bangi bakola ebikyamu, bayinza obutamanyika, naye ate ono gwe mutegedde ne mukikungiriza nnyo. Tosobola kwagaliza munno kufa. Omuzadde yalese abaana be n'okisanyukira nga gwe atalina muntu. Naawe oli muzadde, osobola okufa, naye bamuse mu nfa embi. Manya agange, nze Nankinga Seera. Taata wange tubadde tumwagala nnyo, era taata wange mbadde muyita superstar. Taata wange afudde ng'omuzira. Taata wange okulemererwa ayonoona. Taata wange okulemererwa ayonoona. Taata wange okulemererwa ayonoona. My father is a soldier. Y'omusajja gwe sirabangako mu basajja bonna, the strongest man in the world, era bamusenga abatiitiizi. Naye mwali temwali mukoledde byonna bye mukola ne mumuteega. Mwaliyimiriddewo ng'abantu n'abakuba ne mumutegeera, naye era afudde nga soja. My father is Nsaze kutegeera konze ebyange bikomye, ate najja wandi sikola, naye kati abaana bange badde bampa bampeddeko, bagenze banzigwako, abaana abataano abalamba. Tekwabaddeko batuuze battaka eryo, kwabaddeko bavudde Kampala. Era kyeŋŋamba gavumenti on this time, base brother, naye tebamutidde mu nsonga y'ekyo kyebasuubira okuba nti kyeyakoze eki. Sobi abadde mulungi gye tuli. It is big pain. Sobi tubadde naye, tukuze naye, naye atukuziza, tukuze tumulaba, 'cause ffe byonna byabadde akola abalala, ffe abadde tabitukola. Bannayuganda tubasaba, tubasaba n'obuwombeefu. Sobi naye abadde ne famire ye, naffe tuli baŋŋanda ze. Musaasire, musonyiwe. Musonyiwe, eggwanga lyonna musonyiwe Sobi. Omufu si mwe mumujudginga. You do not have any right to judge the dead. Okay, omanyi kakati owulira ebigambo ebifaanaganako bwe bityo, kituzayo naddala ffe abakyali abalamu. Obulamu wotuka ne bukutagalako, naye oba owulira nga bukyali mu control. Omanyi obuzibu bwe tulina mu bulamu, tulina abantu betulaba betulowooleza obulamu abatukozesa ensobi. Hafi omuntu n'akulaba ng'oyingira nagamba, "Ne muwala oyo nga ye sente azifunye mangu," oba ontegeera? Naye nga ye byalowooza ebimulowoozesa nti ze sente, ate nga sizeki, size sente. So mbadde nsaba tusigale nga ffe bannanyini b'obulamu bwaffe, nga ffe tumanyi obulamu bwaffe gye bulaga, ate tumate nekiri mu bulamu bwaffe, kubanga kati tuli wakati w'okutagala, wakati w'omufu, famire ye bakoze ebikyamu, bakoleddeko ebirungi, tuli awo kati. Waliwo agamba mu Harmonize nga oli yafudde, waliwo agamba naye ate abantu babandi abagenda. Kati tuli wakati awo. Tetugenda okumaliriza nga ono gwe twazise yali nanyini w'okutereeza obulamu we afudde tabukoze eki, tabutereezezza. Then ka message eri abazadde: at the end of the day, family, bazadde, kiryammwe feno bajja twegaya, temujudginga mufu, temukola ki. Kati be bannanyini mufu. Naye ate waliwo alina emboozi ku Sobi embi gwotajja kugaana kwogera, kubanga ye kati gwe mukisa gwakoze eki. Because if a family member can say nti fe abadde atukola ebirungi, naye nga mwe abakola ebibi, that means bakkiriza nti waliwo be yalumya. So eri abazadde, at the end of the day kigenda lyaggwe mu ngeri yonna as a Kati mama guide. Mama. Anti kiri bwe kiti. Saawa zino. Anti ku ssaawa zino kati olwo oba wamuva mu ngalo, because mama Sobi mumulabye agambye nze anti at the end of buli muntu akola ebintu wano mu bulamu bwe tutambuliramu wano. Mwesibako babwereere. Seimo, anti ekyo kye ŋŋamba nti gye buva ne gye budda ku nsi kuno, kyokola kigenda kudda eri famire yo. Era omuzadde asigala, obadde oli mubbi, kukomawo n'anyiga n'akuga, "Mwana wange, waaki tobivaamu?" N'akufunira eddagala era n'okola ki. Omuntu alina okukyusa obulamu bwe ye. Anti mweno mu buto gye tutandikira byonna bye tukola eno, ebisinga bye tukola eno biva waka, biva waka gye twatandikira. Sawulo, Pawulo nga tannafuuka Sawulo, Nga Paul nga tanna, Ye Sawulo nga tannafuuka Pawulo, yali ayigganya abaki, abayigirizibwa. It was him okukizuula nti naye buno obulamu bwentambuliramu si bwe nina okukola ki. Tusobola obuzuula after mistakes ezimu. Kyovula nga twebuuza omuntu ng'akoze ekintu ekyekisiru, tugamba ne talina bazadde be, ye talina wantu wagambira, how will family yange egenda kiraba etya? Olunaku lwe babadde bagenda okwokya ebipiira, njogera naawe omubbi, n'owulira nga osigaddemu akamugunya katono, tuba poliisi nejja nekutaasa n'owona okufa, lwe lunaku lwolina okugamba naye sigwanidde, ffenna tujja kufa, naye sigwanidde kukuŋŋaanyizibwa mu Cause mulimu kakutiya. Abantu abakola ebintu nga ne family tezibimanyiiko. So naye mulimu ebintu ebiri loud nga if need kyetagisa family yo nnyo, kajja tuula kabira amaziga, agamba ogenda kunzita. O ne maama nga yakuleka, olwomuzadde natuka. Anti kati omwana bw'omuleka, ate omwana talekerawo okubeera mwana eri muzadde we, era bw'omuleka ojja kkaaba, ojja tunula mu ntaana ye. Ali waliwo omuntu nga lwakoma lwe mukola ki, lwe mubala. So nze nemera ku kintu kimu, gwe nannyini bulamu, byonna tubikoze, nze sigenda kufa ku past. Nannyini bulamu bwaweddeyo, family kati yo. Anti oba kati yeerajana. Abamufu twanvudde, katuli kubaki, ku balamu. Gwe kirowoozeeko ddala ekyo kyoyitamu kyodeservinga. Tokkiriza, tossa mukono ng'omuzadde, beera nga ali ku mazzi, tossa. Be a parent, newaba asajja kudde, newaba afuuse omukazi omukulu, be a parent. Si bwangu, olinawo ekiriwo ekiraba tumale. Olutambula olutambula mu